Zewa Sue Manuel, mwebale nyo okubanga mtu gobele la ansu wila mwole mwungi obula mbogamba butia mwebale jemuku wa saganya mwebale kwebele la mpola mpola kwebele la mkutegeze bigambo binji nyo tekutegeza chigambo chimuchoka mtu wa garanti webele lemu haba inabia tegeza ebye nja ulebitali vya ulijyo kakati tusinzira wadanyi ni kugana na life sana kubanga tulizi ganya na mwe mwini mutia mwenaje musinzira mwebalo akadeke mtuwa Nate enkalu zazemu okunywa. Enkalu zazemu okunywa eliba nafe abo abanabya ufuzi gwazemu okutojeranga bulijjo enkola teyabadde ya kusaga. Banafa ba NUP nate ekibiina ekikulembera omukulu Kyagulanyi Ssentamu abangi ge muyita His Excellency Bobi Wine azemu okuwangula President Museveni mu Buganda nate era. Jukira okulonda kwa nga 14 okuba president ne ba MP. Kwayambula nnyo NRM era kubadde kwogeza bannabyabufuzi bangi ebigambo bingi nga bagamba nti obusozi bulabika butandiseewo mu Buganda era nga butandikiddwawo Abaganda olw'okuba nti NRM bonna abalimu baakubwa era ne bagobwa kino kikoseza nnyo NRM kubanga mu Buganda wamu ebifo ebisinga obungi teyakwasaamu ebisinga obungi ennyo teyakwasaamu yadde n'akatono Boyingira mpiji Kampala no yingira miti yana yonna bazima bakuba kalulu kalulu atenga okuluzinga central oba oluzinze business area kubanga central Buganda region yigwe mutima gwa Uganda kati bwojifirwa kiba kibi nnyo era kino kitalikiza nnyo bannaffe aba NRM nebebuza ensonga yava kuki ne kukuno omulundi era kyeyolese bulambirira mu kulonda kwa bachairman abazi districts ne bakansala baako Isako na unokulonda bame ya vechivu baby buge vye nja ulo. Bobi Wine na chivina checheni upi. Efe singo obunji babi use buva. Efe chavale mele decha abade cha Lord Mayor. Wabule visiga de kumutende la guwa KCCA. Bakansalaz efe singa NUP ya bitute. Teyako miyao ya use vifo binu wa manga. Butuwa genzi wachiso. Matia luanga buwanika. Abade yunga atabade chiamani wa district yeyo. Yasobodde okuddamu n'awangula oba chairmani buno ng'agidde kadi y'abannaffe aba NUP bwe twavuddawo ne tugenda e Lwengo Ibrahim Kitatta Joseph wali ku ddembe owa NUP era yameze Ibrahim Kitatta owa NRM bwe twavudde ne tugenda e Masaka Florence Namayanja eyali omubaka wa Bukoto East era bwati yasobodde okubanga amegga bonna mu Masaka City oyadde wa NUP naye kino nakiwangula ne tukkirira emiti yana Patrick Mugisha wa NUP era yabawangulidde waggulu nnyo bonna abadde bamuvuganya Tetuwako miyao netukirida kasanda. Kasile zimula. Abada wagira NUP. Ne people power. Atenga wa DP. Yaba gunze. Netukiri elweru. Gwe gumwela chividango. Owa NUP. Uthman Juko. I mean chividango wa NUP. Yasobola okubanga wangula Uthman Juko wa NRM. Nibata komo ni bagende mpiji. Martin Sejimba. Owa NUP. Ila yasobola okubanga wangula clever mtu. Kleva Mtuluza wa NRM. Era bwe twageze mukono. Era stilu. Reverend Peter Bakaluwa Mukasa. Ono yavuga nyanga nyo kadi ya NRM. Nga avuga nya nena mbozi kubaka wa district yeyo. Waba kunu ya saru na gambo wae. Kachuse mwafuga nye. Waba kubachia mani wa district yeyo. Era jide kadi ya NUP. Yagenzo kumaliza ngechintu wa shimeze. Bakansala zibanji kawe mpeyo na machi indie na sana yono ulida. Bakansala ba NUP. Bebaso bodo kubanga. Bajaba wangule bife njolo. Chinono chongiro kuoleka, nti buno sibu sosoze, wabula service delivery. O nobuko uwe chibina, chida la bantu tumagala kukiriza. The fact is, abantu bako ye NRM. Ebyadala. Abantu bako ye NRM, bako ye nukula ba face emu. Obo chitegira. Omukulu achaba le miyoku megana ye, basa zeba megele mfebi kozechi, ebi sigade. Obo chitegira. So, abanafa NUP, ne... ne wave of change agenda maso bacha agenda maso nokubanga bamega mu bifo ebyenjawulo kale no ensonga bezi tobezi yongera kubanga zigenda maso wano mugwanga kuloku njokola mandu ba bagenda kubandu tanga 25 tugenda kwa tudamo kulonda ba kansalazi abalala ku mitendere emirala egyenjawulo ate ku lugendo kusolo kubanga tudaba ensonga gezigenda kubanga zigwera kale no olunawo tunawaluuliza nze wa Sue Manuel mwebale nnyo okubanga mtu goberera